Stawi Kampala n'emiriraano ndi musanyufu okuva ku mukolo nga tesigwe gusoose okulaba nga ali wano kuba guno omulundi guyinza kuba nga gwa mirundi nga 8 nga mu kisiibo kubanga bakukola emirundi 2 mu mwaka batuwa ebintu mu kisiibo abantu ne basiibulukirako ne bagaba ebintu ebingi ddala mu bantu abanaku abantu abasinga obungi balaba nti Kampala tetwetaaga Kampala ffe tusinga okuba obungi kubanga slum areas tulina emiruka nga 8 Ogata Kisenyi 1 Kisenyi 2 Kisenyi 3 Mengo Parish Kamoocha Kagugu Bukesa ekyo n'emiruka gy'abantu abeetaaga okuba nga bafuna era nze yensobola kinti nange nteekamu n'embula n'embawa kubanga oyinza okusanga omuntu nga mu kisibo talina kyalya talina kyagenda kusiibulukirako kati ne ku Yidi kuno tulaba nga abantu baba bawadde tusanyukira nnyo Uganda Muslim World League netwebaza nnyo embassy ya Saudi Arabia okuba nti etuvaako nnyo netuwa ku lwa gavumenti nekolagana n'ebyema ku lwa gavumenti ti gavumenti ya Saudi Arabia neya Kampala neya Uganda tukolaganira wamu era nsaba abafunye ebintu bino tugabireko ne bannaffe baliraanwa baffe bwe tuba tugaba ekyo nkibagamba towa musiraamu yekka tuwe buli muntu yenna akulinaanidde olime kulya nnyama gwe ng'osanyuka kuba olunaku lwa kusanyuka olunaku lwa kkalirira nnyama erituzikyatulira ennaku 3 olime kkalirira nnyama okalirire nga muno takoze eki nga talidde ku nnyama obanda nga ataasaze kisolo muweeko kubanga gwegwa omukwano ogwa nnamaddala gwe tugatta abantu ne babeera nga bakola ki nga omwagasa n'eddiini singa omwaddamu abasiraamu bagaba abasiraamu balira ne bannaabwe era saagala muntu agagwe tuli musiraamu tosembera wano ate muyite ne bannammwe bajje muserebulatinge nabo mu kifo kyogga nti nze ngenda mu firimu muki mujje mulye emmere yammwe mugirye mubeere nga mwebaza Allah kubanga akyabakuumye ate mumusabye abatuuse bakugeraako mubeere nga mubeera ogambye ebiseera bingi balowooza nti kaabe Kampala balina Kampala tetulina era tuffe tugamba abantu bonna ffe Kampala naffe mutuwe kubanga ffe tusinga obwetaavu egyo emiruka gye mbagambye 8 tuli baavu ddala tetulina kye tulina tuli mu slum areas naye bagamba Kampala tetulina mutuwe ku bintu naffe tulye n'abagagga bali eyo namwe mutuwe ebintu era neebazanya abagagga abatuwa bayira bwembabaza mwami Bosco atuwa si musiraamu naye atuwa Hamis Kikundo atuwa Prestige Bajarini atuwa mu kikuubo Mandela atuwa kati ne World Muslim League etuwadde n'abalala mutwongere ebintu ffe tubibawera abantu kuba waliwo omugagga aliyo ng'ondaba nga tusobola kuwa saddaakayo ate nga nze nsobola ogikola kyo gikuweera bwe nsala entenga ewange n'enjirya nze nnyama mba nsobola ogirya buli lunaku naye waliwo agirya mulundi gumu mu Yidi agirya naaba nga ye agifudde nakanyama kifo ky'okuba nti nnyama era nze nsaba abantu bwenna mutuwe ebintu tubagabire atasobola kuwa saddaaka kiri mu ddiini yaffe gyokoma okuwa saddaaka gyokoma okuwa omulamu gyokoma okuwa saddaaka ne Mungu gyakoma okukola ki okwongeza riziki yo mutuwe ebintu tubibawa abantu kyetugenda bitula tugenda kukola ki tubibawe ddala ffe tumanyi nti ono gundi yeetaaga n'oli yeetaaga era nze nga njagaliza bannayuganda mwenna Yidi ennungi ate abagenze e Makka mutusabire eggwanga lyaffe litereere mutusabire abantu baffe babeere balungi buli omu abeere n'ekisa ku munne buli omu abeere n'obusaasizi ku munne tulekeraawo kubanga tulowooza nti buli muntu ali ku lulwe buli muntu alina kyeyeetaaga ku munne so twagalane tuteeseganye ate twegatte nga bannayuganda eno Uganda yaffe si ya muntu mulala yonna era nze mbagaliza Yidi ennungi mbagaliza obuwangazi obulungi abatannakola hijja bagikole nimubeere n'abaana abalungi abaana abaagala Katonda waabwe basobole okuba nga basobola n'okusabira bazadde ffenna batusabire assalamu alaikum warahmatullahi tubasaasira nnyo ssebo nange nina abaasigadde abange be nali nsasulidde naye saasasula leeti naye nga baasigadde mu bibinja eby'enjawulo naye nga abaasigadde biri mirundi ebiri kuba nze mbadde ngenda e Makka buli mwaka okumala emyaka nga 2 n'okusoma naye abaasigadde abamu okabamu basasula leeti naye oluusi ne baseeka bawayo leeti ssente ate ngaoluusi mwazi bawadda ekyokubiri ambasada ngambye ti visa baatuwa mutwalo mulamba naye ffe tetwazisaba kiba kitegeeza nti twalinamu obunafu nga bannayuganda kaakati nze nsaba bakama baffe balina bureau eya medical eya bureau eya hijja bureau basobole okuba nga bakolera wamu balemega nti kino kibeera kyaguli kino kibeera kyaguli kuba tulina bureau etugatta ng'abasiraamu nze nsaba haji bureau eyo eyongeremu amaanyi babeere nga bamanyi nti abantu omuntu yasigadde wano e Makka
nga muze n'okusasula ssente omukadde myaka 7 myaka 8 abantu bakolapisiza batutte mu malwaliro abantu balwadde bali ku bitanda kubanga tebagenze maka kibi nnyo olaba nange yagendayo emirundi egyo mba njagala okuddayo era tatinabagende nga bamuwadde hijja bamuwadde agenda akole hijja mu myaka gy'emikadde ne bwoba muvubuka tumanyi bulamu bwe gye bugenda kukola ki kuba abavubuka bakadde bokasi be bafa naye nsaba hijja bureau eyongeremu amaanyi era tugenda gibuuza lwaki abantu basigadde wano nga bakaaba abasigadde ki kye bakola nga n'abange mwebali abasigadde tugenda babuuza nga bakomyewo nga gavumenti